Naye nga nsanyuse okubalaba. Mulye sente, kulya sente si kulya mwana. Muyaye gwolese siringi 1000, simanyi kyobadde ombalira. Muyaye gwe, oba ondoga bulozi oba onjagalizza. Nono olwasalo omuyaye gwe wekisaati kiringa esaati gojja. Nono olwasalo lunone, nono 1000 lwo. Muyaye gwe, siringi 1000 lugenda kunkolera kimaliya ki? Jangu nono 1000 lwo, yanguwa alega ekisaati kya wirubaalo bino ebyakakaaga. Bannaaye, era ekiri wano sikirabanga. School fees, eh? Asiya buloolo, siringi lwasa. Eh, enda zisabira zijja leeta endala. Kansabe mu Lusiraamu, manyi bo teboogera. Owulira kasembayo. Tebandeega, baali banzise. Asiraamu baali banzise, nabavaako, tebaagala bamanyiira. Eh, manyi mali ati ebbanga lyemaze nga njasama bingi byenkozeeko research. Nagenda nekola research eddiini zensinga okweyagaliramu, Baseventh Day, balokole nabakatuliki, ate nga kiri ku original. Abaseventh Day n'Abakatuliki zeddiini zokka, genda okikoleko research, zokka eziyimba nga ziri organized. Era baba bayimba n'entambula yaabwe ogiraba. Omulokole azinadde, omuseventh Day azinadde eno, omukatuliki abeera mu maaso. Era babeera mu kyaki ng'obalaba, tulimulaba Mukama mu nsi eno bwaliba atuuse ekkaana. Ababeesi ne bajja, tumwaniriza mu yeekaalu, ne baddayo emabega nga bambega. Kati n'Abaseventh Day nabo bayina akaabwe, bo badda mu maaso. Okiwulira, Kristo avuddeyo amyansamyansa, ayakayaka, Kristo atangalijja. Ababeesi ne bajja, leero aleluya, nabo ne baddayo. Kati ba abalokole tebalina fashion, oba atunudde eno, oba atunudde eno, oba atunudde eno, bo balyebula bulyebuzi, wanaaza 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 wana. Era ba abalokole obasanga bazina nampere, wanaaza wanaaza wanaaza. Omulokole agenda ova mu kyaki, olowooza mwoyo, kumba enjala emuleega. Ah, kagimu. Ah, naye nga nsanyuse okubalaba. Eh, abakyala mbatumidde ngaoyagala kufuuwa naye otya omwami bw'omuka ategere nti mabega wakola. Abakazi bakusobera. Omukazi abonabona ngaomulaba ali awo aseka agira, kumbe bambi omukka yakwasiba mukka, naye omuniga aseka ebiri naata. Nze nange zisiba mukka, sibonaabona olwokuba oli muwala mupya. Ani nze njabika emabega ngukubira n'otegeera kibirige gwofunye nti akuumuula. Ate omukka ogwo ogulaba, teri atatya mukka, buli omu omukka agutya. Mubeere waka nga mwewasa, maama w'abaana ne taata, buli omu n'afuuwa, buli omu n'abuuza munnaani afuuye nga muli aba, teri agwesooka gwange taliiyo. Omukka gwanjawulo, kyova olaba Abaganda bali creative. Ye bw'afuuwa nga yefuula alina byanoonya mu kifo, kumba akutambuza, akutambuza ali ku ssimu, "Alo, engenda kulaba, nkyanoonya James oba mwali," kumba ali mu gusaasaanya. Ogenda okulya ebbala yonna ewunya muwogo, n'alyoka atuula. Ye Omukiga bw'agukuba ayogera amazima, nanyampa noyenda kitavaawo. Ye Katonda yamuwalo. Abakiga muyinalo, bayaye mmwe Abakiga muyinalo. Ayogera direct, bw'agukuba n'akwatula enanyampa noyenda ki, nateera emizi nenki za poliisi kumanyoko. Bo boogera amazima, kyova olaba Omukiga ye mukazi gw'otwala mu loogi ng'okumulya wampaka. Bananga Abakiga, naye Omutoola akuweera ku mulyango gwa loogi, "Mukwano gwange, onkoleezeza, sooka oyingireko," nga tetonnabayingira munda akuweerawo. Naye Omukiga omutuusa mu room n'okumulya omala kumunnyonnyola ng'atudde alinga kanyama, n'omugamba kiri kita enenki, nga tukikole nitukole ki, togenda kumpaako maama imma kakyenjere, nogamba nfudde. Omukiga nogezaako okukola obuntu obumuweeweta asubalale, n'okwata ku bbere n'akusonga oluga ku kibeere kyange, nja kuba bra okiwulira. Eh, n'ogamba mukwano njagala kuromansinga lyamazisha niwe nenyenda romance zaabwe, nomugamba sente za lodge zigwa etuze aheru kumanyoko, nogamba bannaye kati olina mulinda ng'asitamye nga takulaba, n'omukoonako akagalo ku bitundu byekyamapaba, wankwata ekigodo wammaliriza awo ne yeebaka. Awo oba omumazi kubuulira kiki naawe omutwe gumulinga paasi y'amanda. Azunga alinga minzaani y'embizzi gasiya buloolo. Ayi taata kabaka wa bakabaka mukama olwasa luno nsaba luzaaleyo omutwalo taata bampita kabaka wa kwasama bw'aba nga alulese aliko ebyokoola taata njagala bite mu linnya erya Yesu ebyokoola by'oyo omuyaaye bireme okugira ku lwasa luno mukama Taata nzibiriza taata ngende otutunula nga waliwo awanisaako omutwalo taata njagala olwasa luno luzaale emitwalo etaano nina byembala mukama lengera amaanyi mukama taata nzibiriza mukama rwatapatatatatalapatatatasantaparatatatasanta maria rutapatata situnula nga teruliiwo indako ono kawempe mm. Ayi taata kabaka wa bakabaka mukama njagala olwasa luno luzaala emitwalo etaano mukama nzibiriza mponyereza asembera mwoyo aŋŋamba bwompita ndikwanukula waliwo gwenda bajja mponyereza nsembera eh, mponyereza ayogera mukama eh, sitaani yasoose sitaani genda mu linnya erya yesu sitaani genda sitaani genda mu linnya erya yesu bayibuli egamba sitaani omukubanga jjawo amazi leeta sente nnyoko omuliro gwoleese eddogo gwonsiraanya eh, ayongeddeko bambi asumulukuse nsaba ebikuso ebikutawanya bite mu linnya erya yesu ekikuliisa banno abaafa otereere mukama oliko lubaale era njagala ofune amagezi sente zoyita tezijja mu myaka gyo yongerawo 2000 at least mu linnya erya yesu suulawo mu linnya erya yesu gamba nti mukama amen gamba osumuludde pastor asumudde teekawo 2000 oba osiimye ziteekewo oba 50 anyoko naawe teekawo sente leeta leeta eh, genda zaayo eri amaziigo zaayo eri amaziigo nyoka omuliro abala walagi bannaye kati maama wabaana ateresa emmere ye mu tifini ne bannaye nsi agenda tuuka asooka apame kabalaza ne bannaye ebintu by'obutamiivu banna omwenge omwenge oguyita mmere ate era bwe nsabye era aliko lubaale yazze bannange ngenda kukola ntya eh, taata mukama nzizeemu okukowola essaala era aliko lubaale yazze mukama mpita emitwalo egi mu linnya lya yesu emitwalo egi mu linnya lya yesu tatatamala mponyereza asembera sooka otunuzeeko limu nyoko ye lwaki tonneesonyiwa naawe ozze leero e kampala lwaki tonvaako nyoko lwaki oyingirira omulimu gwange kwata essatu zo tonfuukira kizibu onnemeddeko olowooza onyambye ennyo kwata kwata nze toddamu kunfuukira kizibu kwata toddamu okujja wendi ziizo sente zo tereera wamu ziizo ozirabye ziteeke mu nsawo nesonyiwa kwata jjawo sente zo ziizo owonye bongeddeko bongeddeko singa tebongeddeko mbadde nzitwala Eh, I am dila. Eh, abakyala bannange ng'oli n'omusajja nga mupya tulaga nnyo mbeera za musajja yakubonyaabonya manye abakazi mulina nnyo omuze mbu abasajja bonna be bamu oyo mulala mukyuseemu okiwulira guy muwe care I'm telling you respect that guy waliwo abatuuka ba beautiful nga muzere temusoose kwekalakata bakatuuka butuusi eh, mwebale kujja mukwano muvaawa where from Halima, Halima baana eh, kololo teri wa kololo adduka bwati bano bekawempe mwana w'ekkololo ne wasanga ne mwana w'ekkololo ne bwoba ogenda kumuleepinga era omulaba engeri gy'akankanamu okanya mugamba kaziya what is what's wrong open I open what bikula bikula ebitundu by'ekyama I can't imagine stupid ne weeyambula n'alaba waya wow animal oh my god what's your problem I want fuck hey, to hit me stupid okiwulira nakuwa emitwalo egigo awe naye owekawempa ayinza okuwa etaano nga kumuleepinga owaawo omugamba agenda kuleepinga nze nalujja yingira nabonaabona dda bo tebaliiko kizu bano abekawempe Allah nze kubuulira amazima bano baveeko bazibu nkubuulira kyova olaba abasajja bwoba ofunye omwana wekkololo ne bwaba asaba ebintu tabula teriyo mwana wa kololo anywa cupa ya bbiya n'agiteeka ku mwanga nnamba aa era omwana yakulira mu ssente bw'omugulira bbiya kakulaga ekizampo eh, totya sinywa mwenge teweeraliikirira mu mwenge nkulage leeta eno ennamba omwana yakulira mu ssente bw'omugulira bbiya njagala mulaba ekizampo. Engeri gy'agikwatamu era omulaba abeera atudde. Muli wano ku Vegas mujooga. Okiwulira mubeera wano bulungi. Abaana bakulira mu ssente eccupa ya bbiya kiri ku oligino bagikwatira wano but standard. Era munywa bwanyumya I love you Henry. I can't, I won't disappoint you. Awunyako buwunya. It's okay. Olaba engeri gy'agikwata. Komando wa wano agikwata eno alinga anywa eddagala ly'ekigalanga. Nakunyonyola olaba kibirige ojja kukola nga bw'oyagala busolo weebuli. N'alyoka ayiwayo. Kanyanguwe tuve wano. Wano ky'ovola omwana we omwana omugagga ne bw'aba atamidde ng'akooye era aginyenyeza wano. Let us go. I'm done. I'm done, stupid. Let us go. Come on, darling. Bw'ati owa wano akoowe agikutunuzaamu nga kigala lumbe ggwe. Twandivudde wano olaba ye bannaye naawe obadde kinyoka omuliro eh? Ofuukidde kye baawalula. Olina emyaka emeka? 18. Kyawunze. How old are you? I'm 18 years old. When were you born? I'm 1988. Which so kayimba kikoyagala kamuwa kayimba aveeko. Kayimba kikoyagala? Kenzo. Luyimba ki olwa Kenzo? Alina nnyingi, alina stamina, alina alina ogenda kunzisa, alina kamunguluze. Oyagala kayimba ki? Oyagala kayimba ki? Sima musiyazi. Bannange. Kwata ne ku bbina. Unyako, unyako. Singa nsanze n'omukka agannyabo. Naye asanze nnaakafuuwa. Aliwo wali anjagala ngambye nono ekiwaya kino eccupa yo weeri tobeera mugumu madamu wenna amaaso. Tuyanza Kibirige, thank you very much. Mukama akuwe omukisa. Hi. Ha, laba omukwano, laba omukwano. Ye, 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 ye. Muyaaye, eh? Osubbaladde. Kala kati oli wansigozo tewali mutawaana. Kiki kino ky'ompadde muyaaye ggwe? Zino zaawa. Lindako kata. Kata nagendayo ddi? Zino ze kata beera nazo ojazi. Sipiidi z'abazimbi. Naye nammwe mubeere serious. Abawala abalungi 2000 mutunda butabo bwa mmese. Mubeere serious. 2000 babiri muvaamu nnya kyokka muli banyankole kyekimalamu amaanyi. Abaganda baleeta butwa. Nolaba laba ono banoonya kinusu wamma bwe bali mukwano. Siringi 1000 ne bane mubi 3. Mwavudde wa? Muli busula wamu. Ani abaleese? 15. Mwebale mukwano. Muli baawa? Kololo. Teri wa Kololo alina change biveeko ebyo. Kololo owo mukyamu tereezaamu. Mbu Kololo. Kololo wabeetuuma mwetuume Kololo aba mu bikolwa. Taata oli waawe. Ababaniga. Ampadde n'ekido ky'okupama naye bana Kololo. So Kololo tebagenda butoyi lukalo opama waka ne bamunona bana Kololo. Wali emmotoka ng'ezze eyimba tunoonya pupu tunoonya pupu. Kali kayimba ki ke mwagala banyankole mmwe? Kayimba ki? Koyagala. Ate nsabye ggwe mbadde nsobola okukuwaako enjagala. Kayimba ki wamma? Tuweeyo rage mukwano. Wangi? Tuweeyo courage. Oh my God. Bambi. Yakirabisa. Akirabisa nga kiri mu mukwano. Olaba kyogera kityo kiringa kye basuna. Ogambye ki? Akapya courage. Abaana balina amaloboozi amalungi. Kiki 1000 lwe lunsuula ekigwo naye beera serious. Onayagala rage, ate taata olinga atudde mu kika kyo, oli wa kayimba ki? Toswaloze ne mulamu wo ne mukyala wo, niye olinga booleese okugema. Beera serious. Omukazi alina okunywa naye olimba nnyo kajje. Aba boda boda mutama. Bambi kiki? Guma. Mwagala nnyo owaayo okusinga ssente, guma. Abaana abakazi mwagala nnyo okwegatta okusinga omusajja alina future. Hello? Eh, lwaki oli ku whatsapp nga ndi mukwasama simu wakagigula beera serious sitoddamu nyiga simu nga nkyayasama oba omulimu gwange oba oguyisaamu amaaso kubuulira amazima eh, kayimba kikoyagala Kinawolovu ate Nalujja. Kanalujja. Wangi? Akanalujja. Kayimba ki? Nalujja. Abaana balina amaloboozi amalungi bano baddayi. Kayimba ki? Tonight. Tonight ate ayambadde ng'anoonya ebibuuzo. Olinga azze okulaba omukulu w'essomero oba oluvudde okwegayirira headmaster n'ojja wano. Hmm? Omwana katandike tunajja wiiki ejja. Kayimba ki? Kinawolovu. Kinawolovu ate gwe? Tonight by Rema. Tonight by Rema. Bambi, oh my God. 20 zisusse muli bantu bakulu okiwulira. Weebale mukwano. Taata kayimba ki ssebo? Mbawe mbawe. Eh? Baniga bawe bawe. Baaba mbawe mbawe anaakola. Team Alien Skin mupe ebadde omanyi yiyo ozandoba yono omukyala bano balogo. Agenda mukalakata gonywe sbiya ye twala gweri. Olaba omuya ali ku loko bomu ono ali ku bbiya tamiira oliibwe mangu. Ojja kuddawo olowooza oyo jajjawo kubuulira amazima. Kayimba kitaata. Bawe bawe. Bambi kikooye. Nalujja. Ne mukwano akinywesezza kiyidde olina obwongo oba oyiyeemu kaki kigenda kulogoota n'okirya kibirigonzita. Tugende n'ambawembawe tukube kabanyakole tukube mbawembawe wangi kabanyakole oba mbawembawe. Kati ekituufu kye ki? Mugagga kayimba ki ssebo? Eh, lindako omugagga alina olimba lwayagala. Eh, kayimba ki ssebo ensi etegeere. Kayimba ki taata? Nkuba omunyo. Eh, fudde omunyaye takuteekako yadde n'ennyaanya akukubawo mwereere. Kangende mbagagga baabali eri omunyo genda emmanja ojja kugulaba ogulina funa akalabirwamu. Omunyaye tukube omunyo. Omunyo tugukube oba tuguleke? Wangi kayimba kiwamma maama abagagga mubalaba kayimba ki? Empologoma. Nafunye empologoma. Ogiraba yiiyo empologoma. Empologoma enaakola taata. Okay, sasa okulaba ssebo era dde taata muli mutya enkuba etonya emirimu gigamba ki nga tolina mukyala kiki wakoowa abayaaye toli ku babbi. Okay, kayimba ki ssebo? Kweka enamba ba ijja. Fudde. Kweka enamba oli oli mbega. Wangi. By Ronald Mayinja kweka enamba. Eh, olwo oluyimba oluyina. Ha, oluyimba olwo ndujjukira muzeeyi. Eh? Temantego gantekula entegetege zimpamba. Yimbamu oli awulire. Kweka enamba. Naawe omanyi kukweka namba n'oluyimba. Lijje weluli olwo oluyimba Ronald Mayinja baluyita banerumvu ndumanyi. Ani alumanyi oluyimba lw'omusajja ava wala? Kweka enamba kyusaamu saba Mayinja omulala. Nkyuse olwo teruliiyo. Linnya title aka aluyina naye title. Title. Kweke bwe baluyita kweka enamba by the way oluyina taata Ronald Mayinja teruliimu. Basi sabamu kangubegube. Kangubegube ngende gye banzaala batwalire ebyabwe kubanga bankuza. Lunaakola olwo sijja kufuuka nditwala bingi kubanga byambula. Oluyina olwo wuuno yakajja weggomba oluyimba lwe naye tumuveeko. Lwolwo zina bwomu n'ekiyimba kyo. Totusumbuwa. Omulaba. Abantu balina bye baagala.